mwasibye mutya balungi mbabuzako okusinzira bino mujali kansubire nti muli bulungi ababuzako simunala mbeera groshi wano ku groshi updates atana bakusubscribinga mukwano ekyokola kiri ekintu kimunyiga kapesa ka subscribe wegate ku family ate gwe subscribing edda my dear gwe asinga mu kintu kineeno naye nga ensonga ya muna okwegatta ku kubali b'ebisiyaga etabudde bangi bino n'ebisingawo byenkuletedde mu updates zenyinawo naye nga kansoke ne birthdays bani abazaidwa onako olwaleero omukyala Laira Kalanzi Kachapizo olwaleero birthday ate ng'ono bambi eno birthday agikuziza na sanyu nga emukusanze Saudi Arabia gye yagenze kola umra nga we nakutuusaako ennaku ezo emabega. Happy birthday Laira na mwena abazaidwa onako olwaleero bamikwano mbagaliza amazaalibwa amalungi kosa nabo abafunye ebirungi namwe ateyo engule ya Radio Simba yakomekereza onako oregulo nga mwana mlenzi Musisi Bosa yomu yeyaji wangu diye sengule ewo mwaka bili abili mwe bili Bosa kwa gali za buwangu ziboele mune genda woya gali mchia hapa cho ogule ozimbebe na vyo singa okwa gala atenga ye go gawade maziga medele na naku na kujora elimu national platform omlamzi buwasaze wo na gamanti ombaka ala nisewanyana no sejirenya Muhammad bakudi zibwayo mukomera koti zija kudamuzi tule mu Februari jeno kitegeza enako enkulu bagenda zirira bambi mu nkomyo byebyono ebile side yeyo naye nga bambi si birungi nakamu atenga nkututteyo eno ewogeza abangi obwama ewo mwana muwala muna 256 mukyala oba girlfriend wa Derrick ayogeza abangi obwama banange kino nno olw'obufaananyi buno obwafulumye naye nga kyo kyakakasiddwa nti kati muna yega sekuba resibian ze kubaira ne obogenze kugogo no searchinga osobola kiraba ntino GBT kikulaga ntino resibian bisexual transgender atenga olaba oyabade akute award nga omulaba mu covid yawo nga asanyuka ndozo yabade asanyuka na yamukwatako alaika yo mwami we banji bavude ne batatomuka omugambo abagusala ne bagusala abakola bati ne bakola batya naye nga tewali kyosobola kukyusa bye bibiri eyo abantu empapula zibakozesa ebintu bingi naye era abangi bavude ne bagamba nti muna ekintu kyoyingiddemu ekyo kyangu okuyingira naye okivaamu kizibu kuba abamu bavude ne bakomment ne bagamba mikwano gyabwe baji nao bakiyingira nga baagala empapula ekitufu baazifuna naye abamu baalemerayo si kyangu okuvaamu naye munaye buli omu ayina ekimusanyusa byebyo nno ebiri sides eyo abasala ebigambo babisala abasala emisango bagisala aboogera biki boogera biki naye ye muna tanavaayo kubaako kyayogera adde n'ekimu atera butereza bufaananyi n'asirika byebyo nno ebiri sides eyo mu Canada kati nno mukwano iyo updates ezimu zenkuleteddeko naye nga kusigadde ndi grosh wano ku grosh updates mbaagala nnyo kankomera.